Ekyokubiri, ekizibu ekyokubiri gyekivudde nti tuleesa olujjuliro lwaffe oluzungu era mutuwulire enkya neggulo tulwogerako ku mukolo, naye nga amazima ne bw'onoyanjula nti mukadde wange ndeese eno dining, tosobola weebuuza engeri gy'oyinza oginnyonnyolamu n'ogamba nti olujjuliro oluzungu ye olujjuliro oluzungu, naye omwana anaafukamirako anaafukamira. Ffe nedda bwe twatuulanga ku lujjuliro, kkiriza obagana nti wasimbanga mukono, era bwe watuukanga ng'owooninga mu neighbour n'okwata bulungi ekitole ky'ettooke, n'okoza ku kino n'okoona ku kiri, mukulu bamugumu nzija nkunona. Naye kaakati wali ku dining n'ebyuma kati byajja bino ebizungu ze tuyita fork, olugikwata fork okwakwakwakwakwa, emboozi gye mbaamu nandala nnyo. Mulongo, essaawa eno nze ondaba siriisa fork, oba ndi waka oba ndi luddawa, ndiisa ngalo. Lwaki? Nti ntuula wano ne mbasomesa. Enkya mulongo ojja kujja ewange n'omwana, ndiise ebijiiko, addeyo agambe, "Eh, eh, kyokka jjajja mukyala yagamba ate kati ngaaliisizza ebijiiko." Naye kyenkutuukirako ki nti tubeera nga tugenza okulya mu bifo ebiriirwamu emmere, n'ogamba bannaye banaabirawo engalo, abantu bonna ne bakutunuulira nga balaba nga akoze ekivve, kubanga n'ogenda n'onaaba ngalo n'otandika okulya emmere. Bakuyita ow'ekyalo. Ne bakuyita ow'ekyalo. Era jjajja mukyala kyoyogedde oyogedde bulungi, naye nga jjajja mwami alina kyambuuzizza n'agamba nti ekigambo kino amasappe makulu gaakyo ki? Amasappe. Kigenza okujja nga Mukama Katonda atuyambye abamu nti tukuliddeko mu mikono gy'abajjajjaffe. Omwana akuliddeko, akulidde mu mikono gy'abajjajjaabe, ebiseera ebisinga n'ebigambo by'abaayogera, kubanga omu yandigambye nti ngaate oyo mulungamya muto leero gwaleese, nti newebuuza ebigambo oba bigambo babito Ah, ebigambo biba bikulu, kubanga ebigambo twabisangawo era neyabitondawo tetumukola ki, tetumumanyi. Naye engeri ki gy'obitegeddemu nangeri ki gy'obitegeera babikozesa ne bajja nga babiteekawo ne bagamba nti kuba kubiisanya ne baleeta mu kigambo ekyo era masappe. Olirajalanga nti gundi tajja kunsinga. Eh, era lindako katono. Okubiisanya kiba kikyali mu masappe? Era kiba kikyali mu masappe. Olwo kubanga kati okivunula mu lulimi lwentegeera, oŋŋamba nti gundi tajja kunsinga. Gundi tajja kusinga, era kyova olaba kuba kweraga. Omukyala omukyala Sitabuwa yabiraba nti omukolo kuba kweraga, nti oli ajja oli bajja muwa emmotoka ku gwoli, bamuwe Premio, ajja agaye nti aa wange bwotaleeta Prado Sigenda. sijja kugenda. Naye ngaekituufu kiri nti gyagamba gyatagenda olwedda alinayo abaana bameka? Babiri. Ate abazaalira ku lujja ku musango ayongerako muki. Kati mulongo, ekitegeeza ne kino kyeŋŋamba nakyo kiri mu masappe ago. Kiraba oli bwaliisa Bw'aliisa bwegafooke nago masappe, nti ate banandaba batya nga sigiriisiza? Kyekiri kyenagereseza negamba nti olwana okulaba nti enkula y'omutwe yekuwa ensanyiriro oba ensala yaagwo. Embeera yayo embeera n'ogikwata nga yayo bwe weebale nnyo nti bwekuba nti ku mukolo edda tebatwalanga dining, mbwalingawo ebintu ebyagendanga nga ebimu tebigenda nesaawa zino. Naye amazima ogenda okutuuka nga bakuwadde ekitanda okitwale ku buko n'owulira ennaku, naye ngaolina okukitwala Ate era kubanga munnange anti naawe kati ensimbi abalungamya ogyetaaga. b'emikolo.